this cornerstone, this solid ground, firm through the fiercest drought and storm. What heights of love, what depths of peace, when fears are stilled, when striving cease. My comforter, my all in all, here in the love of Christ I stand. In Christ alone, who took on flesh, fullness of God in helpless babe, this gift of love and righteousness, scorned by the ones he came to save. Till on that cross as Jesus died, the wrath of God was satisfied. For every sin on him was laid. Here in the death of Christ I There in the ground his body lay, light of the world by darkness slain, then bursting forth in glorious day, up from the grave he rose again. And as he stands in victory, since curse has lost its grip on me, for I am his and he is mine, bought with the precious blood of Christ. Olusiza community mu linnya lya mukama waffe Yesu Kristo abeerera ddala omulamu. Mukama bakuumye atya? Njagala okwebaza Katonda ku lulwo, ate era njagala kwebaza Katonda ku lwaffenna atukuumye nga tuli balamu era atukuumye nga mwesigwa nnyo nnyo. Ntera okugamba abooluganda bentera okubeera nabo nti mwesigwa nnyo nnyo nga gye nkikomeza. Katonda mwesigwa nnyo, mwesigwa ekigendedde ddala ewala. Ffe abaana b'abantu tetubeerangako beesigwa, naye ye abeera mwesigwa. Babiri tusomesa nti bwe yatulowooza nti tuli beesigwa n'atuteeka mu buweereza. Amiina. Yatulowooza nti tuli beesigwa n'atuteeka mu buweereza. Nina ebigambo bye njagala njogereko nawe olunaku olwaleero. Bingi nnyo byabadde bigenda mu wiiki era bingi nnyo bye tubadde tukubye olukwe mabega, naye nga womanyi nti ffe ate abaalokoka ebintu tubiraba bulala. Amiina. Ebintu tubiraba bulala. Kusabidde ekisa kya Katonda, omusaayi gwaka ku musalaba, nga tugenda okutandika okwogera ebigambo bino, gukusisinkane, gukunaaze, gukuwa obukuumi mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu. Neebaza Katonda ku lw'obulamu bwo. Ate mwebale kukola, abakozi b'emirimu abali mu mawanga ag'enjawulo, abakozi abali ewaka nga mulabirira ab'ewaka, nammwe abalina zi offices zammwe. Njagala okwebaza Katonda ku lw'obulamu bwammwe. Bataata b'eggwanga nammwe mbalamusizaako nnyo mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu. Njagala kwebaza Mukama atukoledde ebyekisa. Amazima ekituufu kiri nti Mukama atukoledde ebyekisa ebinene bisinzira kumalayo ssaawa y'olwaleero. Mukama atukoledde ebyekisa mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu. Neebaza Yesu ku lw'obuweereza buno obwa Just Gospel Media Uganda, omwateera n'obuweereza obwa Just Gospel Sword, era nakyo njagala kwebaza Katonda ku lw'ekyo. Nkisinza kwerabira kwebaza Katonda ku lwa mwenna buli muntu yenna following obuweereza buno n'ogamba nti nze obuweereza buno mbufollowinga
njala kwebaza Katonda naawe ku lw'obulamu bwo mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu. Ekituufu kiri nti Mukama atukoledde ebyekisa era abadde wa kisa nnyo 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 gye tuli. Ekyo njagala kukyebaliza Katonda mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu. Yonna gy'osinzidde neebaza Katonda ku lulwo, neebaza Katonda akukozesezza, neebaza Katonda era akugabiridde. Bannange ekituufu kiri nti Mukama mwesigwa nnyo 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 nga gye nkikomeza. Amiina. Bingi ebiyise mu wiiki, bingi ebikyagenda mu maaso, bingi nnyo ebikyatambula. Naddala ffe abalokoka ekintu kiri kimu nti tuba to reading times and seasons. Amiina. Munansonyiwa light yange si nnungi naye tugenda kutambulirawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tuba to studying times and seasons. Ye mulokole tatambula nga nsi bwetambula, kubanga omuntu ng'ensi ye bwetambula ye bwagiraba. Naye ate ffe abaalokoka, njogerako ffe abaalokoka, njogerako ggwe eyayatula Yesu, ng'omanyi nti obudde bwe tulimu si bwe bw'oba okuzannyisa. Waliwo abakyali mu kulya ebinyeebwa, waliwo abakyali mu kuzannya emyeso, waliwo abakyalina obudde. Amiina. Naye ffe abategeera ebyo n'ebiseera bye tulimu, bannange omuzannyo twaguvaamu. Ge mazima, omuzannyo twaguvaamu, ngweka kukwekule, ng'omuzannyo twaguvaamu. Amiina. Njala kwebaza mwenna abasupportinga ministry eno. Oyinza okuba togisupportinga financially, naye n'ogisupportinga with a prayer. Message eyo gyokka, typing yokka gy'okola eyo yokka, typing eyo yokka gy'okola eyo n'okomentinga. Comment eyo nkulu nnyo, comment eyo nkulu nnyo. Oba ovuma, oba ojereegerera, kati waliwo abasindika message nga bajereegerera bavuma, ate yebeera nkulu nnyo kubanga eyongererayo ddala obubaka. Mukama yebazibwe. Era mbeera ndi awo nsabira ne ngamba nti singa muwongerayo ne muvuma kiba kikola. Era kwebaza Katonda atugabirira. Bannange Mukama atugabiridde era obugabirizi bwe tubwebaza. Mukama atugabiridde ate obuweereza nabwo abwongeddeyo. Twatandika tuli batono naye Mukama mwesigwa. Family egezze, family ennene nnyo. Tulindoza tuyingidde abantu, tuwezezza abantu ndoza emitwalo 3 nga bafollowinga page eno. Kitegeeza nti Mukama alina omulimu gwakola. Amiina. That's why nkugamba nti omuntu yenna commentinga negative okola kyamaanyi nnyo nnyo nnyo. Era neebaza Katonda ku lw'obulamu bwo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Emabegako mu kuziika omulongo Kato Lubwama yatuva ku bulamu buno obw'ensi ne yeeyongerayo. Amiina. Waliwo omukyala ayitibwa Mama Fiina, bangi ge bamanyi nga Mama Fiina. Amiina. Waliwo statements ze yakola nga bali mu kuziika, naye tulina okuba nga twegendereza. Kuge mazima nti ebintu bino ebimu tetubitwala lightly. Njagala kwogera n'omubiri gwa Mukama waffe Yesu. Ngamba ggwe ebintu bino tetubitwala lightly. Ebintu bino birina connections, ebintu bino birina ensonga lwaki biri mu happening in such a time. Kati omukyalo oyo mwenna video mwagiraba, yanokolayo abantu 2. Omuntu eyasookera ddala yali Musumba Bujingo. Oyo ye n'amulaamiriza oba n'akola ekiraamo mu budde obwo, n'agamba nti gwe alinziika, gwe olinsabira. Alina statement gy'asooka okukola n'agamba nti bannange bukyanga tubawo tufunye omusumba. Kakati ayogera ebyo si mulokole. Mu ngeri emu oba ennyangu osobola okukuba mu ngalo, era mu ngeri emu oba ennyangu
osobola okuwulira ng'okoze amawulire mu ngeri emu oba endala. Osobola okuwanguwa n'ogamba congratulations Mama Fina muggyemu ekigambo, nze musumba we era nze ngenda okumusabira ng'avudde mu bulamu buno obw'ensi. Number 1. Ekisookera ddala ffenna kye twagala okukkiriziganyako ng'ekkanisa ya Mukama waffe Yesu nti tetusabira bafu. Assurance yo ova wano nga briefcase yo gitegese bulungi n'empapula zo. Yesu omukkiriza oli wano. Yesu omukkiriza oli wano. Olwo bali abagamba nti ndibeera ng'oli omusajja yali ku musaalaba ne Kristo. Oyo yakkiriza Yesu ku lunaku olwali olusemberayo ddala. Nedda, mukwano gwange njala kukutegeeza nti ate eby'obwakabaka bwa Katonda ate si bwe tutambula. Nedda, assurance y'eggulu obeera nayo wano ng'okkiriza Mukama waffe Yesu. Ffenna tetumanyi, tomanyi naawe kennyini nti oba olituuka ku musaalaba wali eri oyo yatula ebigambo ebyo. Nedda, nti ndiba ntambula bwe nti nja kulindako kapikipiki kano bakankubye ne nkutuka okugulu ne bansuuzirusa mu ddwaliro omukanga guggwayo ndiyatula obulokozi. You might not get that chance. Yesu omukkiriza oli wano. Amina. Kakati teriyo lunaku nalumu lwali lukedde ku makya Sitaani n'ayatula obulokozi. Era teri lunaku nalumu lwali lukedde ku makya Sitaani n'ayatula mu kamwa ke nti njagala kulokoka. Tekiribeerayo. Amina. Kakati njagala kukugira mpola nkulaga ekifaananyi ekigenda mu maaso. Mama Fina nga ye ngenda muzza ebbali ntunuulire omusumba Bugingo awamu ne Bugembe. Omukyalo ono y'omu ye yavaayo emabega eyo n'abategeeza n'abagamba bigambo bye, n'abategeeza n'abagamba nti mu kibuga omwo alina abasumba ababe bamanyi emisana bakwata Bayibuli ate ng'ekiro bayitayo ewuwe. Ndowooza ne ku lunaku olwo yaddamu n'akyogera. Era mu basumba abamu yabafunira abakazi. Njala kubategeeza ebigambo bino. Ebigambo ebyo ebyogerwa si bya lwali. Ne bibeera nga byandibadde bya lwali yabeera alina kyasimba. Navaayo ne mbategeeza mabegako eyo ddako nakola vidiyo. Ne mbagamba nti omukyalo oyo alina amakanisa ge yawasa. Alina amakanisa ge yawasa nga gage nga bw'ayingirayo oba bw'ayisayo eddoboozi bawuliriza. Emabegako awo omusumba Bugingo y'omu ku yavaayo n'akuba essimu Mama Fina yennyini yayogera ebigambo bino, n'akuba essimu ng'ayagala Mama Fina agenda akyaleko ku kanisa eya House of Prayer. Mama Fina tukusaba nkwegayiridde jangu ku House of Prayer okyale. Yet y'omuntu y'omu eyali controversial ne musumba Bugembe nti okyaza otya abasamize ku concert yo. Onfuna. So kati these are the same people bali mu kufiirwa ate era y'omukyala y'omu yaba connectinze n'abagamba nti gwe bw'otaasobole kunziika ng'oli wala Bugembe ajja kunziika, ajja kujja nsabire. So these are the words of this lady. Kakati ate omusumba n'avaayo n'akuba mu ngalo. Kakati muleke ebintu bino okugamba nti ajja kulokoka, Katonda yalokola, Katonda yalokola, Katonda yalokola, Katonda yalokola. Naye ebigambo ono omukazi byali mu kwogera awo wennyini byali birina kubeera rebuked. Awo wennyini Mukama waffe yeebazibwe, Mukama we gwayogerako mulala. Musumba Bugingo yalinziika, yalijja n'ansabira oba Musumba Bugembe. Kati awo aba alina ekijinji, awo wennyini aba alina ekikomera kye yeesibidde nti ne wembeera eno
mu busamize bwange nenfa waliwo abagenda okujja okunsabira kati akurietinga havoko mu maaso awo akurietinga akabenje dekabusa nti bw'aba afudde abasamize balina okukola emikolo egy'obusamize singa omukyalo ono aba afudde takkiriza Yesu yakulembera abasamize mu Uganda jjajja aligaweesa naye yuyo avuddeyo n'eddiini ye eya tondism akulaga nti yakulembera abasamize yakulembera ebyenzikiriza zonna ez'obuwangwa ye Ssaabakabona kati bakitegeeza nti alina okuzingiramu ne Mama Fiina kati Mama Fiina akonectinga abantu bano agenda okubakubisa nabagamba ebintu bino mabegako eyo agenda okubakubisa nti agenda kubaleetera okulwanagana bokka na bokka olutalo luno aluyingizaamu aligaweesa mu magezi indirectly that's why ntwatandika okulaba nga aligaweesa ate atandika okulumba Bugingo kubanga alabira ddala nga Bugingo bamuwadde omukolo Bugingo bamuwadde manto Bugingo bamuwadde obuvunaanyizibwa singa omukyalo naafiira awo waali Bugingo yagalagaana ateeka okukola bye bamulagira so agenda kuba atambulira ku ntoli aba atambulira ku ntoli z'ono omukyala in the spirit kubanga awo wenyini amuwadde directions y'omu ne Bugembe kati babeera bakwatiddwa babeera bawambiddwa why kubanga awo wenyini temusobodde kurebukinga mukyalo oyo si abeera ayogera mizimu emmandu ezibeera zimuliko zezibeera zoogera nkwolunyiriri bikola by'abatume 16 bikola nange bikola by'abatume 16 Bible somesa bikola by'abatume 16 awo lwatuuka bwe twali tugenda wali ewasabirwanga omuwala eyaliko dayimoni alagula n'atusanga eyafuniranga bakama be ebintu ebingi olw'okulagula 16-17 oyo bwe yagoberera Pawulo naffe nayogerera waggulu ng'agamba nti abantu bano baddu ba Katonda ali waggulu ennyo ababuulira ekkubo ery'obulokozi bikola by'abatume 16-17 omuwala eyaliko dayimoni alagula omusamize bikola by'abatume 16-17 tulengera Mama Fiina ayimiridde bw'ati atunulira Musumba Bugingo wamu ne Musumba Bugembe mu bikola by'abatume 16 ng'abategeeza ebigambo bino nti muli basajja ba Katonda ali waggulu ennyo muli basajja ba Katonda ali waggulu ennyo ompulira kana akawala akaliko empewo ez'ekika kana akawala akalagula kana akawala akalina emyoyo y'emigwagwa egiragula koogera ebigambo bino wammanga nti bano basajja ba Katonda baweereza Katonda ali waggulu ennyo bikola by'abatume 16-17 so bikola by'abatume 16 bikola by'abatume 16-17 abantu bano baddu ba Katonda ali waggulu ennyo ababuulira ekkubo ery'obulokozi kakati guno omwoyo guno oguli mu mukyalo ono Mama Fiina gwe yayogereramu awo waggulu ng'ali ku mukolo guli ogw'okuziika mwoyo si gwa bwa Katonda era ebigambo bye yayogera byasimbibwa ekisooka mu bulamu bwa Bugingo era byasimbibwa mu bulamu bwa Bugembe nti teri lunaku na lumu lwe baliyimuka ne batandika okurebukinga omukazi oyo kyova olaba nti era bamaliriza bamuwa puroguramu nnamba omusamizi ne bamuwa puroguramu nnamba kakati abamanyiiza obulamu buno bwa bulijjo mubeere nga muli used naye era akulaga alina abasumba bakolagana nabo n'abasumba batakolagana nabo kakati asimba spirit eno
etambule nga kali akawala akali mu bikolwa by'abatume 16:16 ne 17. naye bayibuli esomesa bw'osoma olw'17 bayibuli esomesa nti olw'18 nti n'akolanga bw'ati nnaku nnyingi, naye Pawulo bwe yanakuwala ennyo n'akyuka n'agamba dayimoni nti nkulagira mu linnya lya Yesu Kristo omuveeko, n'amuvaako mu kiseera ekyo. kakati mu kiseera ekyo kyennyini nnyini nga batudde bali ku mukolo, nabategeeza ne mbagamba, nakola post n'engiwandiika ne mbagamba nti omukyalo ono ali mu kuzannya abantu bano geemu, naye geemu ye yayitamu dda, geemu ye baagigwamu dda. bwe guba mupiira yabakuba goolo 2, nti bagenda okutandika okubeera controversial, bagenda okutandika okubeera nga bakola ebintu, boogera ebintu nga biri out of control, nga biri out of control, kubanga naawe bali controlled by another spirit. nze mbabuulira, these are spells, these are spells, these are spells. ebigambo byayogera ebimuvaamu mukama spells zennyini nnyini, kubanga alina spirit emuliko, alina spirit emutambulirako. Those are spells. olw'ensonga nti alina spirit emuvaako, alina amaanyi agamutambulirako. era okwolwo olunaku lwe baamaliriza okukola bati bina bye baakola, ekyaddako zaali mbuutu nakuziika mulongo mu bitiibwa nakukola mikolo gy'abalongo. kitegeeza nti n'essaala yennyini gye baakwa, n'essaala yennyini gye baasumulula mukadde ako, essaala gye baasumulula mukadde ako yali terina agenda, yali terina agenda. olw'ensonga nti yabasooseeyo ye kasita ayimirira n'abategeeza n'abagamba nti nze mugenda kunziika, nti agenda okunziika y'oli, bugembe gwagenda okunziika, bujingo gwagenda okunziika, aba abasooseeyo. mukadde awo kennyini muyimirirawo ne mumugambirawo nti omuntu bw'oba nga tolokose olina kulokoka, assurance ya okugenda mu ggulu, essaala ogyetaaga. mukama yebazibwe nnyo. mbadde ne bwe wandibadde obasaba omuzindaalo ddakiika emu yokka bandibadde bagukuddiza okiryalinga ekyo. yes, awo wennyini bw'osabira omuzindaalo nti bane mumpeeyo eddakiika ng'emu, kubanga olwedde obeera mu lutalo lwennyini, oba togenze kuziika oba ogenze mu lutalo. kiringanga olwolabye bannabyabufuzi abayimirira ne bakuba pulezidenti Museveni mu lujjudde ku TV, atusiza obwavu wasa abantu, akoze biki. eno oba oyogera ng'olina amaanyi, naye bakutuusa mu maaso ga pulezidenti Museveni nti wuuyo mugambe by'obadde otugamba ng'eno, ogenda kusirika. abamu tubalabye bangi nnyo, bamaliriza bwe batuuka naye beekubya naye serefi, beekubya naye bifaananyi, bamaliriza beekubiza naye bifaananyi, bamaliriza bavuddeyo olulimi nga lukyuse. eno ku muzindaalo oleekana nnyo mu kampeyini rale, atusiza obwavu, atukoze bw'ati. naye bw'otuuka wali eri ebigambo ebyo ne bakugamba biddemu bigambe mukulembeze wuuyaawo. omu ku bo yali Ronald Mayinja, bwe yatuuka maaso g'omukulembeze mu lwatu byamulema okwogera. kitegeeza ki? kitegeeza nti presence eri wali ndala ne presence gy'oyogereramu eno ndala. kakati bwe mutuuka wali ne musaba essaala eno nodda ku kituuti ne weekalakasa n'ogoba emizimu n'olaba akasambagala ne kabuuka ne bakabikka olusuuka, naye ng'obadde wali eri omumwanga muzibe. kitegeeza nti byoyogerera eri wano tosobola kubyogererawo. ojje weegendereza abo bonna abasisinkana omukyalo oyo, ebigambo bye boogera wali biba birala. wali abeera maama waabwe, wali beewumba nako, wali Smile ebeera nnene, wali abeera maama.
omutume Pawulo mu bikolwa by'abatume 16:17 Pawulo yagaana, yawulira munda mu ye ng'awulira ekintu ekiniga, awulira munda mu ye ekintu ekimusukula, naga nenedda akawala kano kasita tumala ne tukakkiriza ne tuvaawo ne tugenda nga kwogera ebigambo bye bimu, ne tugenda abantu betulese wano bagenda kukkiririza mu kakazi kano, abantu betugenda okuleka wano bagenda kukkiririza mu kana akakyala, kubanga weetuli kali mu kuwaana Katonda waffe, kali mu kutusuutasuuta abantu bwe bakuba mu ngalo. Ffe tutunula tuti kitegeeza bwe tusirika ne tweyongerayo bweyongezi era ne kaddamu ne katuteega ne kwongerako nti babasajja ba Katonda abo ab'amaanyi, omutume Pawulo yuyo ow'amaanyi, abaweereza Katonda owamulamu ali waggulu ennyo, atuula waggulu ennyo. Kati n'ekibiina nga kikuba mu ngalo omufuna. Kati ye omutume Pawulo agenda okuba n'agamba nenedda omusamize watuukira okukuwaana nti wamma oli mulokole, gwe wamma oli mukwano gwange. Omusamize n'akugamba nti gwe wamma oli mukwano gwange. Mu basumba b'enjogera nabo mu Kampala mwe mwekka basumba b'ensinga okwagala. Ate ng'owulira nti n'omukyalo ono gw'alina ono yamuseetinga. Era ng'owulira olunaku olumu Maama Fiina kennyini yavayo n'akwestioninga Bugembe ku ky'obutawasa. N'abaakira ebigambo byeyogera. Tubyerabira nnyo ne tubireka mu bbanga. Kakati spiriti eno awo wennyini webeera rebuke, tewali wala, togenda muddiza ku ssimu omukubire essimu nti nedda tetusobola kusabira, ndeka sijja kusabira, sijja kusabira. Nti olina kulokoka wano katikati, olina kulokoka ne weegaana emizimu, ne weegaana emisambwa, embugo n'ozeera ne tuzookya wano, n'amafumu ne tugafumbisa emmere. Byonna olina bireka wali. Lwaki otulinda wali eri? Lwaki otulinda wali eri? Gwe wali oyagala okutulindira. Wali gwe oyagala okutulindira otuteegere mu koona. Ffe tujje tukusabire. Ffe tujje tukusabire gwe ogende mu maaso. Amiina. So Sitaani ali so crafty, mugezi, si mugezi naye mukalabakalaba, abala audience. Kati bonna abaali awo baatunuulira Musumba Bugingo ne Bugembe nga babalabira ddala nga bayimiridde mu ngatto eza Maama Fiina, kubanga babategeezezza nti mmwe mugenda okusabira omusamizi ono ng'afudde, kabi atalokoka. Kakati bato eyo bagirekamu ne Aligaweesa, kubanga Aligaweesa Jjumba tasobola kukikkiriza newankubadde nga balina olutalo, balina entalo zaabwe wakati y'abasamize n'abasamize. Oli Jjumba Aligaweesa agoba following ewere tondizimu y'eddiini ye gyali mu creatingawo ejjule ekwate, alage President Museveni nti ndi mu kutalaga bitundu, naffe tuli nzikiriza, n'olwekyo mutufuule nzikiriza, naffe mututongoze tutuule ku Inter-Religious Council of Uganda. Bwe tutuula ku Inter-Religious Council of Uganda, then awo teri musamize n'omu agenda kubaako kyayogera. Kati eyo ddiiru ye gyali mu kugoba bw'ati, era atuuka eri atuule ku boodi y'aba Inter-Religious Council of Uganda. Bw'atuulako baasi Maama Fiina ajja kuba takyalina mumwa gwogera. Right now alina omumwa ogwogera olw'ensonga nti alina omukono ewa Museveni president, ate Jjumba Aligaweesa tannabafunayo mukono ewa president. Kati that's why ndi Jjumba akyali wansi bw'ati. Kati bino byonna Maama Fiina byayogera ali mu kulaga Jjumba titolina buyinza ku nze niba nga nfudde. Abagenda okunkulembera okunsabira baabano ye Musumba Bugingo, Musumba Bugingo ne Musumba Bugembe. Kati njagala okubemu akafaananyi. Singa ono mukyala Maama Fiina afiira mu budde awo, afudde takkiriza Mukama waffe Yesu,
njagala ombuulire ku bombi ani agenda okusooka okusabira? Bugingo agenda kutuuka wali eri wakati mu mbuutu, emmindi ez'emitwe 8 zijwali zijjudde, baleese omusaayi guyise wansi, saddaaka zigudde, abantu beetala, abasamize baweddeyo, emizimu giri mu kunyeenya miti awo. Kakati Bugingo ne Bugembe mugenda kusaba ssaala kyawo. Ssaala ki gye mugenda okusaba awo? Kubanga temwabyegaana wali ssaala ki gye mugenda okusaba? Era omulambo guno mugenda gusabira ssaala ki? Wali ng'ayogera ebigambo ebyo. Basebo ne bannyabo, tulina okubeera abalokole abawulira ensi eyo mu mwoyo eyogera, ate tulaba ensi eyo mwoyo eraba ki. Tulime kutambula butambuzi mu nsi bwe pwa. Naye tubeere abalokole abatambula naye ng'owulira era ng'olaba. Amiina. Teriiyo muzimu, teriiyo mandwa, teriiyo musamize nga mukwano gwa musumba. Taliiyo. Omusamize nti oyo musamize mukwano gwange, kubanga wali already nti oyo musamize. Sigamba nti mulabe muno your enemy, musange kubadduka, tomubuuza, nedda. Sikyengezaako okugyo mayi muyinterpreting ebintu bulala. Njogera ku kintu eky'okukkiriziganya, ekintu ekyokukkiriza, having a fellowship with these people. Kati ye kasita akugamba nti ogenda kunsabira nga nfudde, ekyo n'okikkiriza n'okitwala, then you're having a fellowship with him, with her. You're having a fellowship. That is what we call a fellowship. Temwegattanga n'abatakkiriza. Kati ekyandikwa kituukiridde nti gwe weegasse nabo, mwegasse n'abatakkiriza abo abalogo, kubanga mukkiriza manto yaabwe. Awo waliwo ennyini we mwali mulina okubikubira. Temukyalina budde kati bwakubikuba kyaggwawo kyayitawo. Lwaki sibasiibula ne mbalamusaako? Pawulo omutume ye kye yakola, akawala kali eri akali kamuwaanawaana. Pawulo waffe yakakubirawo awo wennyini ne kasirika. Mbaagala nnyo, Mukama bankumire. Mweraba. Nze Nicholas. Christ alone, my hope is found. He is my light, my strength, my song. This cornerstone, this solid ground, firm through the fiercest drought.